Okay, ndi ku lifestyle kwetusinze okubanga tuliziganya. Anyongero babuuzaako n'okubatumirako mu gye balije mukwasaganya. Muli omu karantini batuwalaganya naye. Bijja kugwa, esigaddeko ennaku si nnyingi bwe ndabanga. Agamba ki Nadia, Nadia Lidi kutumidde Lidi Promotions. Webale jiddukanya ogizimba CEO mulambo yosero gwe mulaba. Kakati, Bujingo Aloysius yegase ku kubagabi b'obuyambi. Ono yegase ku Pastor Kayanja Robert mu kugaba obuyambi. Yes. Oluvannyuma lwa Gashumba okuva n'abakomerera n'abakolokota nti buno bwe budde baze ku muzigo. Baze ku muzigo gwe baatwala bayamba abantu baleme kudda mu kuzinga mikono mabega. Bwatyo Pastor Aloysius Bujingo ye nkuba pastor balina mu kasente. Jjukira badde nga alina mu kusonda kasente ka church obumbi ensanvu bwe beetaaga okuzimba church yaabwe ya HPM. So center alina okwo ne waba kutekuza church si kibi. Avuddeyo ne milioni 10 weddu obukadde 10 n'abudonatingira Luhaka na Lugunda's office prime minister n'oba wa n'ekigendwa ky'okubanga ayamba okutuukiza national cause ya President Museveni eyokuyamba ku bantu abatayina ke balinawo abatayina mmere esaawa zino. Milioni 10 ezo ziba sente za ddala muganda wange. Milioni 10 osobola okuliisa abantu nge15 ku milioni 10 ne babeerawo waakiri ewiiki namba okitegeera. So onaba yegasse ku Ham Kigundu abantu ba bulijjo abawaddi akasente n'abala bangi nnyama kampuni ndokyaswagamifacta wa kampuni abantu baresponse ku mulanga gwa President Museveni ne bawayo akasente. So ne bapastors abalala nga Jackson Ssenyonga n'abala bane buli bapasa mulinga musanvu abalina sente wano mu Kampala musobola okubanga muziwaayo. Munnamu omunaana yandibadde awaayo yali mukomera mwamiriga naye kati mwabasigadde webweru muddize ku bantu bammwe. Yes, mubaddizeeko bamanye nti muli wamu nabo because karantini bweneggwa ate mubanyini mugendo kamula mu sente. So Aloysius Bujingo, Salt Media yonna, House of Prayer Ministries kye kirala wekibagatta yeeyo tiimu Aloysius Bujingo, House of Prayer ne Salt Media kyamanyi kyemukoze ono esi owe ebyonjogedde byonna. Omusajja asinga ettaka eddene mu kibuga nga pasita yika 8 wakati mu ttawuni azirina oyiye ekyo kyakiggala. So awe tuyimiridde milioni 10 aziwaddeyo kitegeeza abaddukidde National Task Force ekunganya obuyambi n'omulala mwongere mwoyo sente ate ekyo kitambule nga kitambula bwe kityo maridadi sana kubanga Gashumba yabakola okuta nnyo mu mupuluvinge temuliwo okulya sente zaffe zabwerere wawe tukamumbere nzi musobola okukola ki okuziza. Nze wasemanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.